kibuga asisinkanye abatunda n'okupangisa ebizimbe n'ettaka mu ntabamiruka ab'omundi ogw'omwenda abadde ku Fairway Hotel mu Kampala okwogera ku nsonga y'etteeka eribaluŋŋamya. Kino kiddiridde okulajana kw'abali mu mulimu gw'okutunda n'okupangisa ettaka wamu n'ebizimbe okusuubizibwa etteeka okumala emyaka egisoba mu 10 naye nga mpawo kye bafuna. Kubanga waliwo ebisoomooza bingi ebyandibadde nga mu etteeka lino liri addressinga naye olw'okuba tebiriiwo eriyo industry eno real estate industry buli omu wazimba atunda omuwendo gw'ayagala oluusi ogusukulumye nnyo ku miwendo emirala ezirine mu nsi ezaakula. Bano Minisita Namuganza bategeeza nti omukulembeze eggwanga yakkiriza okusisinkana abakulembeze b'ekibiina ekibataba kya Association of Real Estate Agents of Uganda okutereeza ensonga zaabwe. Kubanga naye alina bingi by'ayagala okagamba tebikwata ku industry eno kubanga bali mu kuzimba ate ng'omuwendo gw'abantu mu Uganda batalina we basula walungi. Nicola Saina itwe nga yomu kubakulira area Uganda agamba nti baludde nga balajanira etteeka lino basobola okuganyulwa mulimu gwabwe naye nga buterere era twagezaako kulaba nti wabeera kwa batuyamba ba MPs okukola private members bill naye nga babitwara mu parliament era tulinze tulabe balisobola kufaayo kubanga bwebanga litandise abantu bajja kukola emirimu bulungi. Abamu ku beenyigira obutereevu mu mulimu guno batutegeeza nti etteeka bwe lina jja lyakubayamba okutereeza omulimu gwabwe oguyingiriddwa abalyako ensangi zino. Oba buli wiiki olaba nti mu mawulire mubeeramu emboozi eya bamubbye ssente, yaguze ettaka, yaguze empewo, yakoze bw'ati. Ebintu ebyo byonna byonna bijja olw'okuba nti tewali tteeka lituyamba okubeera nti lyetukippinga nnyo layini. Lwesanga nti abantu baffe abalimu bandi agadde okufuna amawulire oba information gita information okuva mu bitongole ba stakeholders ab'enjawulo gama nga Ministry of Lands, gama nga State Council, gama nga Building Authority nye olw'okuba tetulina twala information eyo tetugifuna. Wano nga tuvuddeyo ne tugenda mu bitundu bya